Katonda yayagala nnyo ensi, bw'atyo n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme kuzikirira, wabula afune obulamu obutaggwaawo. Kubanga Katonda tatumanga mwana we mu nsi kusalira nsi musango, wabula okugirokola. Kati Yesu alina abagoberezi abasukka mu bukadde 10 obungi. Entandikwa y'okukkiriza Kristo yawandiikibwa mu njiri zonna 4. Waawo enjiri ezo zonna tezawandiikibwa mu ngeri emu. Bino bye byafaayo bya Yesu nga bwe byawandiikibwa mu njiri ya Luka. Ndabye nga kirungi okukuwandiikira gwe mukwano gwange Tefero ebyaliwo nga bwe byaliraana, olyoke omanye amazima g'ebigambo bye wayigirizibwa. Mu nnaku ezo nga Kayisaali Agusito yafuga Ruumi ne Kabaka Kerude nga yafuga Buyudaaya, Katonda n'atuma malayika Gabulyeri mu kibuga Nazaaleesi eri omuwala atamanyi musajja, erinnya ly'omuwala Maliyamu. Totya Maliyamu, kubanga Katonda akulaze ekisa kye, era laba oliba olubuto, olizaala omwana wa bulenzi omutumanga erinnya Yesu. Kirisoboka kiti ekyo? Simanyi musajja. Oyo aliba mukulu aliyitibwa mwana wa Katonda ali waggulu ennyo, so obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Awo Maliyamu n'agenda mu kibuga ky'e Buyudaaya okukyalira muganda wa Elizabesi nga naye ali lubuto. Elizabesi! Maliyamu! Muganda wange Maliyamu! Oweereddwa omukisa gw'empakazi bonna, n'omwana ali muto lwaweereddwa omukisa. Kubanga oluwulidde okulamusa kwo, omwana ali muto lwange, teye kyusakyusa olw'essanyu. Emmeeme yange etendereza Mukama, n'omwoyo gwange gusanyukidde mu Katonda omulokozi wange, okufalira ab'emirembe gyonna banampitanga eyaweebwa omukisa. Muwulirize mmwe mwenna ab'e Nazaaleesi nti Kayisaali Agusito alagidde wabeewo okubala abantu. Abantu bonna mu bitundu by'e Galilaaya ne mu Buyudaaya bonna bateekwa beewandiisa embagirawo mu bibuga ne mu byalo by'obuzaale bwabwe. Yusufu ne Maliyamu gwe yali ayogereza ng'ali lubuto ne bagenda ebeeserekemu eky'e Buyudaaya bewandiise. Naye ne batasobola kufuna wa kusula ebeeserekemu mu kisulo ky'abagenyi, wabula mu kisibo ky'ente. Waaliwo abasumba mu kitundu ekyo abaalundanga endiga zaabwe ekiro mu mpalo. Awo malayika wa Mukama n'ayimirira we baali, n'ekitiibwa kya Mukama ne kibeetooloola nga kimasamasa. Olwaleero mu kibuga kya Dawudi muzaaliddwamu omulokozi wammwe, ye Kristo Mukama. Abasumba ne banguwa nnyo okugenda okulaba omwana azaaliddwa, era be baasooka okusaasaanya amawulire amalungi ag'essanyu ag'okuzaalibwa kwa Yesu. Awo nga wayiseewo wiiki emu, ekiseera ky'okukomola omwana bwe kyatuuka, n'atumibwa erinnya lye Yesu. Awo Yusufu ne Maliyamu ne batwala omwana e Yerusaalemi mu Yeekaalu okumuwaayo eri Mukama. Mu Yeekaalu mwalimu omuntu erinnya lye Simeoni, nga mutuukirivu era ng'atya Katonda. Mwoyo Mutukuvu yali amusuubizza nti talifa nga tannalaba Kristo. Mukama wange kaakano siibula omuddu wo n'emirembe ng'ekigambo kyo bwe kyali. Kubanga amaaso gange galabye obulokozi bwo, omwana ono alondeddwa Katonda.
mwembi Katonda abawa omukisa. Awo bwe baamala okutuukiriza byonna nga bwe byali mu mateeka ga Musa, ne baddayo e Nazaaleesi. Yesu bwe yaweza emyaka 12, Yusufu ne Maliyamu ne bagenda naye Yerusaalemi ku mbaga y'okuyitako. Bwe baasitula okuddayo ewaabwe, baalowooza nti Yesu ali nabo, naye Yesu yali asigaddeyo. Ne baddayo e Yerusaalemi nga bamunoonya. Nga bakamunoonyeza ennaku ssatu, ne bamusanga mu Yeekaalu ng'atudde n'abayigiriza wamu n'abakulu. Omwana ono w'ani abuuza ebibuuzo eby'amagezi? W'e Nazaaleesi, mu kusula twalowoozezza nti alinaffe mu kibiina. Tubasaba mulisonyiwa olw'obujjumbize bwe. Bonna abaamuwulira ne bawuniikirira olw'amagezi ge. Mwana wange, otukoze eki kino? Kitaawo nange tweraliikiridde nnyo nga tukunoonya. Lwaki mwanoonyeza? Temwategedde nga nandibadde wano mu nnyumba ya kitange? Naddayo nab'e Nazaaleesi. Awo Yesu n'akula mu magezi ne mu mubiri, era n'ayagalwa nnyo abantu ne Katonda. Mwaka gw'15 ku mirembe gya Kaisaali Tiberiyo, Pontiyo Pilato nga ye gavana wa Buyudaaya, ne Kerode bwe yali nga yafuga Galilaaya, ne Ana ne Kayafa nga be bakabona abasinga obukulu, ekigambo kya Katonda ne kijjira Yokaana mu ddungu, n'ajja mu nsi yonna eriraanye Yoludaani ng'abuulira abantu beenenye, babatizibwe, basonyiyibwe ebibi byabwe. Mwenenye muve mu bibi byammwe, mubatizibwe ne Katonda n'abasonyiwa ebibi byammwe. Nga bwe kyawandiikibwa edda ennyo mu kitabo kya nnabbi Isaaya nti, waliwo eddoboozi lyayogerera waggulu mu ddungu nti, mulongoose oluguudo lwa Mukama, muluŋŋamye amakubo ge mw'anaatambuliranga. Buli kiwonvu kirijjuzibwa na buli lusozi n'akasozi biritereezebwa, n'amakubo agatali masende galitereezebwa, n'ekikyamye kirigololwa, n'abantu bonna bonna baliraba obulokozi bwa Katonda. Tubulire ekkubo lye tubatukwata. Mwe abaana ab'emisota, tubulire ekyokkola. Alina ekkanzu ebbiri, emu agiwe munne atalina, n'alina emmere aweeko banne. Omuyigiriza, tuli basolooza ba musolo, tukole ki? Temusoloozanga kusukkiriza ekyo kye mwalagirwa. Ate ffe tukole ki? Temunyaganga nsimbi za muntu, so temuwaayirizanga muntu yenna yenna, era empeera yammwe ebamalenga. Lubuulire ddala gwe Kristo. Nze mbabatiza na mazzi, naye eriyajja omukulu ow'obuyinza okunsinga, n'okusaanira sisaanira kusumulula ngatto ze. Oyo alibabatiza n'omwoyo omutukuvu n'omuliro, akutte ekiweewa mu ngalo ze okuwewa eŋŋaano n'okugikuŋŋaanyiza mu sitoowa ze.
omwoyo omutukuvu nakka ku Yesu mu kifaananyi ekyejjiba. Eddoboozi ne lifuluma mu ggulu nti, gwe mwana wange omwagalwa, gwe nsanyukira ennyo. Yesu we yatandikira emirimu gye yali aweza emyaka 3. Awo n'akomawo okuva ku Yoludaani ng'ajjudde Omwoyo Omutukuvu, era Omwoyo n'amutwalira mu ddungu n'amala ennaku 4 ng'akemebwa Sitaani. So teyali akantu konna mu nnaku ezo. Sitaani n'amugamba nti, obanga oli mwana wa Katonda, lagira ejjinja lino lifuuke emmere. Kyawandiikibwa nti, omuntu taabenga mulamu na mmere yokka naye na buli kigambo ekiva eri Katonda. Sitaani n'amulinnyisa waggulu n'amulaga obwakabaka bwonna obw'omu nsi. N'akuwa obuyinza ku ebyo byonna n'ekitiibwa kyamu, kubanga nabiweebwa era nga bira buli gwe njagala. Kale binaaba bibyo singa onsinza. Kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo, kw'onoweerezanga yekka. Awo Sitaani n'amutwala e Yerusaalemi n'amuteeka ku kitikkiro kya yeekaalu. Obanga oli mwana wa Katonda, yima wano weesule wansi, kubanga kyawandiikibwa nti ayiragira bamalayika be bakukumire ddala, era nti bali kuwanirira mu mikono gyabwe olimu okwesitala ekigere ky'okujjinja. Kyawandiikibwa nti tokemanga Mukama Katonda wo. Awo n'akomawo e Nazaaleesi gye yakulira. Oli otya? Ku lunaku lwa ssabbiiti n'ayingira mu kkuŋŋaaniro nga bwe yali empisa ye. Ne bamuwa okusoma ekitundu mu kitabo kya nnabbi Isaaya. Omwoyo gwa Mukama guli ku nze, kubanga yanfukako amafuta okuwulira abaava ebigambo ebirungi. Antumye kulagira abanyage bateebwe n'okuzibula bazibe b'amaaso, okuwa eddembe abanyigirizibwa, era n'okulangirira omwaka gwa Mukama gw'okulokoleramu abantu be. Leero ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe. Bituukiridde bitya? Kristo yasuubizibwa yekka ayinza okutuukiriza ebyo. Temulirema kuŋŋamba lugero luno nti, omusango gwewonye wekka.
era nti bitwawulira ngu bikole Kapernaumu bikole ne wano mukyalo kyewammwe. Mazima mbagamba nti tewalina ddakirizibwa mukyalo kyewaabwe. Nebaagala okumusindika agwe mu lukonko, naye Yesu n'abayitamu wakati neyeetambulira. N'aserengeta e Kaperunaumu, ekibuga eky'e Galilaaya. Obufuzi bw'Abaluumi bwali bubunye buli wantu, era ng'abantu balindirira omununuzi okubawonyefu Gabbi. Emirembe gibemu. Nawe omuyigiriza. Simoni. Kwese ku lyato lyo? Yes, sebo. Katusubye nti tagenda. Baako nekyotubuulirayo sebo, tubuulireyo. Abantu babiri baayambuka mu yeekaalu okusaba. Omu yali mufalisaayo n'omulala musoloza wa musolo. Omufalisaayo n'ayimirira yekka n'asaba bw'ati: Ayi Katonda, nkwebaza kubanga siri wa mululu, sikumpanya, era siri mwenzi ng'abalala bonna. Era nkwebaza siringa omusoloza w'omusolo oli ali wali. Nsiiba emirundi ebiri mu wiiki, mpaayo kimu eky'ekkumi ku byonna bye nfuna. Naye omusoloza w'omusolo n'ayimirira wala n'atayagala na kuyimusa maaso ge mu ggulu. Naye ne yeekuba mu kifuba n'asaba nti, Ayi Katonda, onsaasire nze ayina ebibi. Bagamba nti, omusoloza w'omusolo ye yaddayo mu nnyumba ye ng'aweredde obutuukirivu so si omufalisaayo, kubanga buli eyeegulumiza alitoowazibwa, n'oyo eyeetoowaza aligulumizibwa. Kyembezaayo ebuzibu eryato lye mazzi amangi. Musuule emigonjo gyammwe muvube. Mukama wange, twateganya okukesa obudde ne tutakwasa kantu. Naye olw'ekigambo kyo n'asuula emigonjo. Yakobo, Yokaana, ekyo kinaamala. Kimala. Malaga ndeka mukama wange, ndi musajja mwonoonyi. Totya, okuva leero janga kuvuba bantu. Kaakano mutegedde nga bwe mufaanana, kubanga omwana w'omuntu teyajja kuzikiriza bantu wabula okubalokola. Agenda kuwangula Babuloni n'omukono gwe guli ku b'Abakaludaaya. Nze nkyogedde era muyise muleese, era agenda kutuukiriza bulungi by'alikolera mu bo. Yategeza ebintu bino, Mukama amwagala. Abawe
sebo unye mwana wange sebo nkwatirwe ekisa olega kumi n'ebiri gyokka fa sebo sebo tugendeyo ffenna yayiro nga kitalo yesu muwala we afudde totaganya muyigiriza totya kkiriza bukkiriza n'aba mulamu temukaaba tafudde yebase bwebase omuwala golokoka ekyokulya mbakuutira temubuulirako muntu yenna oluvannyuma lw'ebyo n'alaba Matayo era eyayitibwanga Leevi ng'atudde ku luggi lw'akatale okusolooza empooza Yesu n'agenda ku lusozi okusaba n'akeesa obudde ng'asaba Katonda. Awo obudde bwe bwakya n'alonda abo 12 n'abayita abatume. Simoni gwe yatuuma Petero, ne Andereya muganda we, Yakobo, ne Yokaana. Filipo ne Batulumayo, Matayo ne Tomasi, Yakobo mutabani wa Alufayo ne Simoni eyali omuzerote, Yuda muganda wa Yakobo ne Yuda Isikalioti eyamulyamu olukwe.
mulina omukisa mmwe abaavu kubanga obwakabaka bwa Katonda bwe bwammwe. Mulina omukisa mmwe abali mu enjala kubanga muli kusibwa. Mulina omukisa mmwe abakaaba kubanga muli seka. Mulina omukisa abantu bano abakyawanga, abaana abeewalanga, abaana abavumanga, abaana abayitanga ababi okubavunaanya omwana w'omuntu. Musanyukenga ebyo byetuukangako, mukebukenga olw'essanyu kubanga empeera yammwe nnyingi mu ggulu. Kubanga ne bajjajjammwe baakola bwe batyo bannabbi. Kaaga, nsanvu, kinaana, kyenda, kikumi, ezo zokka ze nina. Otegeeza ki nti ezo zokka z'olina? Ezibasanze mmwe abagagga, kubanga mmaze okufuna essanyu lyammwe. Tayagala bugagga, ndowooza mutabufu wa mutwe. Tubasanze mmwe abaseka kaakano, kubanga mulisinda ne mukaaba. Zibasanze abantu bonna bwe banaabasiimanga, kubanga ne bajjajja baabwe bwe baakola bwe batyo bannabbi ab'obulimba. Naye mbategeeza mmwe abampuliriza nti mwagalenga abalabe bammwe, kolenga bulungi abo abakyawa, musabirenga omukisa abo ababayigganya n'abatabeesiga. Oyo akubanga oluyiku luba olumu omukyusizanga n'olwokubiri. Naakujjangako ekkooti yo esaati yo togimugaananga. Buli akusabanga omuwanga era omuntu bw'akujjanko ebibyo tobimusabanga. Muyise bannammwe nga mwagala babayise mmwe. Bwe munaayagala ng'abo ababaagala mmwe, lwaki munaasiimwanga? Kubanga n'abalina ebibaagala abo ababaagala. Era bwe munaakolanga obulungi abo bakola obulungi, lwaki munaasiimwanga? N'abalina ebibakola bwe batyo. Ayinza atya okumukwatako? Ayogera atya naye? Nze neetemiddwa. Ekiro, mwagalenga abalabe bammwe, mubayisenga bulungi, mwolenga nga temusuubira kubaddizaawo. N'empeera yammwe eri bannene, muli babaana ba Katonda ali waggulu ennyo. Kubanga mulungi eri abateebaza n'ababi. Mube ba kisa nga kitammwe bw'ali ow'ekisa. Temusalanga misango, nammwe temulisalirwa. Temukomerezanga, nammwe temulikomerezebwa. Tusonyiwenga, nammwe mulisonyiibwa. Tugabenga, nammwe muligabirwa. Kubanga ekigero kye mugera, nammwe kye muligererwa. Omuzibe w'amaaso tayinza kulembera muzibe munne. Bwakikola omubi bayinza okwambunya. Kyekutunuliza akantu akali ku liiso lya muno talowooza ku kisiki ekiri ku liiso lyoggwe. Omuyigiriza atulungamye. Tukwetaaga nnyo kati mukama waffe. Ng'alina omukisa omukazi eyakuzaalira n'akuyooza. Wandigambye nti alina omukisa oyo awuliriza ebigambo bya Katonda era n'abigondera. Neegomba okumanya omusajja ono. Olowooza ono yandiba Kristo? Omufalisaayo oyo Simooni n'ayita Yesu ku kyekiro. Yesu n'alaga mu nnyumba ye n'atuula okulya emmere. Hala abaana, mugende muzannyire eri. Temuwulidde, mugende. Si baana babi wadde balimu obuto.
singa omusajja ono abadde nabbi yanditegedde omukazi amukwatako nga bwali. Yanditegedde n'obulamu bwe nga bujjudde ebibi. Simoni, manyi ebifa ku mukazi ono. Leka nno nkubuulire. Waliwo yawolanga ng'alina babanja babiri. Omu nga mbanja eddinaali 5 n'omulala 5. Awo nga tebalina kyakumusasula n'abasonyiwa bombi, alisinga okumwagala yaluwa? Ndowooza oyo gwe yasinga okusonyiwa ennyingi. Oli mutuufu. Olaba omukazi ono nayingidde mu nnyumba ye n'otompa maziga ebigere byange, naye ono anaaziza ebigere byange n'amaziga ge era n'abisiimuuza enviiri ze. Tewanywegedde bwe nazze, naye ono n'akayingira tennalekayo kunywegera bigere byange. Tonsiize mafuta ku mutwe gwange, naye ono ansiize amafuta agakaloosa ku bigere. Kyenva nkugamba nti asonyiddwa ebibi bye bingi kubanga okwagala kwe kungi. Naye asonyibwa akatono era n'okwagala kwe kuba kutono. Sonyiddwa ebibi byo. Okukkiriza kw'okulokodde, genda mirembe. Yesu n'atambulatambula ng'abuulira enjiri y'obwakabaka bwa Katonda ng'ali n'abayigirizwa be 12 n'abakazi abaawenyezebwa dayimooni n'endwadde endala. Maliyamu eyayitibwanga Magudaleene ne Jowaana muka Kuuza eyali omuwanika wa Kerode ne Susaana. Naye Kerode yalondebwa abalumi okufuga Galilaaya n'asiba Yokaana Mubatiza mu kkomera kubanga yamunenya olw'okuwasa muka muganda we. Otyo? Ku mulyango w'ekibuga Naini abagenda okusika baali bafuluma. Omufu eyali omwana omu yekka, mutabani wa Nnamwandu. Yesu bwe yamulaba omutima gwe ne gusaasira nnyo Nnamwandu, n'akwata ku lunyo n'agamba nti, omulenzi nkulagira nti golokoka. Omulenzi yali afudde n'agolokoka. Yesu n'amuddiza nnyina. Genda omubuuze nti gwe wuuyo Yokaana gwe yalangirira nti ajja, oba tulindirire mulala. Omuyigiriza, omuyigiriza, Yokaana Omubatiza atutumye okukubuuza obanga gwe we yajja oba tulindirireyo omulala. Mubuulire Yokaana bye mulabye ne bye muwulidde. Abazibe b'amaaso balaba n'abalema batambula, era alina omukisa oyo atalina esiitalako. Omusezi yafuluma okusiga ensigo ze. Bwe yali ng'asiga ezimu ne zigwa ku mabbali g'ekkubo ne zirinnyirirwa, ezimu ennyonyi ne zizirya, endala ne zigwa ku lwazi. Bwe zaamala okumera ne ziwotoka kubanga tezaali na mazzi, endala ne zigwa wakati mu maggwa, amaggwa ne gazimeramu ne gazizisa.
endala nezigwa ku ttaka eddungi nezimera nezibala emmere buli nsiga empeke 10. Sebo, lwaki ogerera mu ngero ng'ebibiina bikuwuliriza? Wemuweereddwa okumanya ebyama eby'obwakabaka bwa Katonda, naye abalala bawulirira mu ngero, bwe batunula baleme okulaba era abo bawulira baleme okutegeera. Kano ge makulu g'olugero. Ensigo ky'ekigambo kya Katonda. Ensigo ezagwa ku mabbali g'ekkubo bwe bawulira, awo Sitaani n'akwakula ekigambo mu mitima gyabwe baleme okukkiriza n'okulokolebwa. Ensigo ezagwa ku lwazi bwe bawulira ekigambo ne bakkiriza n'essanyu, kyokka nga tebalina mirandira. Bakkirizaako kaseera, naye embiro eby'okukemebwa ne baterebuka. Ensigo ezaagwa mu magwa beebo abawulira, naye okweraliikirira n'obugagga n'essanyu eby'obulamu buno ne bibayitirira ne batabala bibala. N'ezo ezaagwa mu ttaka eddungi beebo abawulira ekigambo mu mutima omugolokofu omulungi ne bakinyweza ne bagumiikiriza ne babala emmere nnyingi. Tewali akoleza ttaala tinaagisaanikirako akalobo oba ogisa wansi w'ekitanda, naye agisa waggulu abayingire bamulisize balabe nga bwe bayingira. Tewali kigambo ekyakisibwa ekitalyanjulwa, na buli ekyakwekebwa kirizuulibwa ne kireetebwa mu lwatu. Kale mwekuume enganga muwuliriza, kubanga buli ayina alyongerwako, n'atalina n'aka katono kalowooza nti ayina nako kalimuggibwako. Omuyigiriza, maama wo ne baganda bo bayimiridde abweru baagala okulaba. Bange ne baganda bange babawulira ekigambo kya Katonda ne bakigondera. Lwali lumu Yesu n'ayingira mu lyato n'abayigirizwa be n'abagamba nti, tugende emitala w'ennyanja. Awo bwe baali baseeyeeya, Yesu ne yeebaka otulo. Okukkiriza kwa mukuluwa. Awo ne bagoba mu nsi y'Abagerasene eyolekedde Galilaya. Omwana wa Katonda ali waggulu ennyo.
onjagaza ki nkwegayiridde tombonereza erinnya lyo gwani Regioni mukama waffe tukusaba tatusindika mbunya obutakoma tuleke tugende mu ggana ly'embizi ziri abo badayimoni ne bava ku musajja ne bayingirira embizi omulogo tuviire va mu kifo kino tusegulire genda va wano nsijja kugenda naawe yonna gyo n'ogenda nzikiriza kugoberere dayeka obabuulire katonda byakukoledde Mukama waffe sibula ekibiina abantu bagende mu bibuga ne mu byalo ebiri okumpi banoonye ekyokulya naawe okusula wano tuli mu ttale jjereere mwe muyinza okubawa ekyokulya tunaawana emigaati etaano n'ebyennyanja bibiri byokka owebwa ekitiibwa ayi mukama katonda waffe kabaka w'ensi zonna ayaza emmere mu nsi abantu bampitaani abamu bagamba nti gwe yokaana omubatiza abalala nti eriya n'abalala nti omu ku bannabbi ab'edda yazuukidde naye abaffe mwe mumpitaani gwe kristo wa katonda temukibuulirako muntu yenna
kigwanira omwana w'omuntu okubonyabonyezebwa n'okwegaanibwa n'okuttibwa ne ku lunaku olwokusatu okuzuukizibwa. Nakugobereranga mukama wange naye kamala okusiibula ab'omu nnyumba yange. Tewali muntu akwata ekyuma ekirimu ate natunula emabega asaanira obwakabaka bwa Katonda. Omuntu bw'ayagalanga okungoberera yerese ebimu eyagaza n'okwerowoozaako yetikenga omusalaba gwe angoberere. Buli ayagala okulokola obulamu bwe alibubuza, naye buli alibuza obulamu bwe ku lwange oyo alibulokola. Omuntu kiri mugasaaki okulya ensi yonna naye n'azikiriza omwoyo gwe? Buli ankwatirwa ensonyi n'ebigambo byange, oyo nange ndimukwatirwa ensonyi bwe ndijja mu kitiibwa kyange ne mu kya kitange ne mu kya bamalayika abatukuvu. Naye mbakakasa nti waliwo abayimiridde wano abatagenda kufa okutuusa lwe baliraba obwakabaka bwa Katonda. Yesu n'atwala Yokaana ne Yakobo ne Petero n'alinnya ku lusozi okusaba. Awo bwe yali ng'asaba, endabika y'amaaso ge n'ekyuka n'ekyambalo kye ne kyeruka nnyo nga kyakaayakana. Amangu ago bannabbi babiri ab'edda ne boogera naye baali Musa ne Eriya nga balabikira mu kitiibwa ng'eky'omu ggulu. Ojja kutuukiriza Katonda ky'ayagala ofiire mu Yerusaalemi. Bwe baali bavaayo, Petero n'agamba Yesu nti, "Omuyigiriza, nga kirungi ffe okubeera wano. Katukolewo ensiisira ssatu. Emu yiyo, emu ya Musa." Awo nga Petero akyayogera, ekire ne kijja ne kibasiikiriza ne batya nnyo. Eddoboozi ne lifuluma mu kire ne ligamba nti, "Oyo ye mwana wange omulonde, mumuwulirizenga." Sebo muyambe kubanga ye yekka gwe nnina. Neegayiridde abayigirizwa be okumugobako dayimooni naye ne batasobola. Mwabe emirembe gitakkiriza era egyakyama, ndibeera nammwe kutuusa ddiina okubagumiikiriza. Etaano mwana wo. Oh, my God.
ngaikwana bwe yayigiriza abayigirizwa be omusabanga mugambanga nti kitafaale mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje tuyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe emmere yaffe ya leero otusonyiwe ebyonoono byaffe nga bwe tusonyiwa buli gwe tubanja so tetutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi musabe muliweebwa munoonye muliraba mweyanjule muligulirwawo kubanga buli muntu yenna asaba aweebwa n'anoonya alaba neeyanjula agulirwawo ani kummwe omwana we bwamusaba ekyennyanja n'amuwa omusota oba bwamusaba eggi n'amuwa enjaba kale obanga mmwe mumanyi okuwa abaana bammwe ebirabo ebirungi kitaffe ali mu ggulu talisingawo nnyo okuwa omwoyo mutukuvu abo abamusaba mazima mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe kye munaalya newakubadde emibiri gyammwe kye munaayambala kubanga obulamu businga emmere n'omubiri gusinga ebyokwambala mulowooze ku bannamuŋoona tebasiga so tebakungula tebalina terekero newankubadde ebyagi naye katonda abaliisa mmwe temusinga nnyo ebinyonyi ebyo emirundi mingi ani ku mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okweyongeza ku nnaku ze obanga ekitundu bekitu temukisobola lwaki ebirala bibeeraliikiriza mulabe amalanga nga bwe gakula tegakola mulimu so tegalanga ngoye naye Sulemaani mu kitiibwa kye kyonna teyayambalanga eri mukugo obanga katonda ayambaza bw'atyo muddo gw'okutala ogubaawo leero enkya nga gusuulibwa ku nkoomi mwe tali bambaza n'okusingawo nga mulina okukkiriza okutono sebo twongere okukkiriza singa mulina okukkiriza okutono okulinga akawe ka kalidaali mwaligambye omuti guno nti siguka n'emirandira ogwe mu nnyanja ne gubagondera tekiyinzika ebyesita z'obutajja naye zimusanze abireeta wakiri oyo okusibwa ejjinja eddene mbulago bwena okusuulibwa mu nnyanja okusinga okumuleka neyesita z'omukwaba abato obwakabaka bwa katonda bufaanana ki bufaanana buti ng'akawoke ka kaladaali muntu keyaddira n'akasuula mu nnimiro ye ne kakula ne kavaamu omuti ennyonyi ez'omubbanga ne zitula mu matabi gaago sitegeera ddala n'akamukyoyogerako lwaki olya era noonywa n'abasolooza b'omusolo n'abantu abaaboolebwa
abantu abalamu tebeetaaga musawo wabula abalwadde. Sajja kuyita abatuukirivu okwenenya wabula abalina ebibi. Yonge okutuula ku bwakabaka bwa Katonda eri ekirala. Temutyanga mwendiga ento kubanga kitammwe kimusanyusa okubaawa mu bwakabaka. Mutundenga ebyammwe ensimbi ezivaamu ziwa abaavu. Mwetungirenga ensawo ezitakaddiwa mube n'obugagga mukulu obutaggwaawo omubbi gy'atatuuka n'ennyingi zitayonoonera bintu. Obugagga bwammwe gye buli n'emitima gyammwe gye gibeera. Omukazi onyiseddwa obulwadde bwo. Mujirenga mwezi okuwonyezebwa so si kulwa sabbiiti. Banafuusi mmwe buli omu ku mmwe asumulula ente ye oba endogo ye n'agitwala okunywesa amazzi ku sabbiiti. Kale ono omwana wa Ibulayimu yasibwa sitaani emyaka gino 18 tagwanidde kusumulwa ku lunaku lwa sabbiiti. Obulamu butaggwaawo. Ompitira ki omulungi? Tewali mulungi wabula Katonda. Omanyi amateeka. Toyendanga, tottanga, towaayirizanga. Kitaawo ne nnyoko basangamu ekitiibwa. Ebyo byonna nabikwata okuva mu buto bwange. Okyaweebuuseeko kimu. Tunda by'olina byo ensimbi z'oggyeemu ozigabira abaavu oliba n'obugagga mu ggulu. Olyoko jongoberere. Naye ffe tuli basuubuzi ate abagagga. Ngakizibwa abalina obugagga okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Kubanga kyangu engambira okuyita mu nnyindo y'empiso okusinga omugagga okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Kale ani ayinza okulokoka? Ebitasoboka eri abantu bisoboka eri Katonda. Bwakabaka bwa Katonda bulibeera wa? Obwakabaka bwa Katonda tebulabikanga bujja. Teri alibagamba nti raba buubuli oba nti buubuno. Kubanga obwakabaka bwa Katonda buli mummwe. Ekiseera kijja lwe mulyegomba okulaba ku lumu ku nnaku z'omwana w'omuntu ne mutalulaba. Ng'okumyansa kw'eggulu bwe kumulisa wonna bw'atyo n'omwana w'omuntu bw'aliba ku lunaku lwe. Naye okusooka ateekwa okubonaabona n'okugaanibwa bw'emirembe gino. Kyangu eggulu n'ensi okuggwaawo okusinga ennukuta y'amateeka emu okuggwaawo. Kamba tegeeze bannabbi ne bakabaka bangi abaayagala okulaba bye mulaba ne batabiraba n'okuwulira bye muwulira ne batabiwulira. Tukole tutya? Ebyawandiikibwa bigamba ki? Mubinnyonnyola mutya? Yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'omwoyo gwo gwonna n'amaanyi gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna ne muliraanwa wo nga naye bw'oyagala. Ekyo kituufu, olanga bw'otyo oliba mulamu. Muliraanwa wange y'ani? Si basirikale bali ate Kaisaali
waliwo omuntu eyalava e Yerusaalemi ng'aserengeta e Yeriko n'agwa mu banyazi, ne bamwambula ne bamukuba ne bamuleka ng'abulawo katono okufa. Awo kabona yali aserengeta mu kkubo eryo, bwe yamulaba n'amwebalama n'ayitawo. N'omuleevi bw'ati bwe yatuuka mu kifo ekyo n'amulaba naye n'amwebalama. Naye Omusamaliya eyali ayita mu kkubo eryo n'atuuka w'ali, awo bwe yamulaba n'amukwatirwa ekisa, n'amusemberera n'ateeka amafuta ne wayini ku biwundu bye n'abisiba bulungi n'amuteeka ku nsolo ye n'amutwala mu kisulo ky'abagenyi n'amujjanjaba. Obwaki enkya n'awa nnyini kisulo siringi bibiri n'amugamba nti, mujjanjabe, ensimbi zo z'olikozesa nga zino ziweddewo, ndizikusasula amadda. Aluwa ku abo abasatu eyeeyisanga mulirwana w'oyo yagwa mu banyazi. Oli yamukolera ebyekisa. Naawe genda okole bw'otyo. Abaana abato mubaleke bajje gindi, temubagaana, kubanga balinga abo bannyini bwa Kabaka bwa Katonda. Ddala ddala mbagamba nti atayanirizenga bwa Kabaka bwa Katonda ng'omwana omuto talibuyingiramu n'akatono. Buli ayaniriza omwana omuto mu linnya lyange aba ayaniriza nze, na buli annyaniriza aba ayaniriza oyo yantuma. Eyeetoowaza mummwe abasinga obukulu. Omunazaaleesi yayitawo. Yesu omwana wa Dawudi, nkwegayiridde onsaasire. Kiki kyoyagala nkukolere? Njagala nzibuka amaaso. Kale zibula, okukkiriza kwo kukuwonyeza. Kati ndaba. Kati ndaba. Kati ndaba. Kamangu, kubanga kimwanire okukyala mu nyumba yo leero. Mu nju yange? Ennyumba yo yeekyali kamu. Nkiwa abaavu, obanga waliwo gwe nnali azaamaanya n'amuliira emirundi ena.
kino kyekikkiriziga omusoloza omusolo okuddiza abantu omusolo gwe yefunira era obulokozi buzze mu nyumba muno kubanga ono naye muzzukulu wa Ibulayimu kubanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ababula muwulirize tugende e Yerusaalemi ebyo byonna ebyawandiikibwa ku mwana w'omuntu bituukirire ajja kwebwayo eri abamawanga bajja kumuduulira bamuswaze bamwandulire amalusu ajja kuba embokattibwe naye ku nnaku olwokusatu alizuukira awo Yesu n'amalirira okulaga e Yerusaalemi lagira abayigirizwa abo basirike mbagamba nti singa abo basirika amayinja gano aleekaanira waggulu emirembe ekitiibwa n'obulamu Yesu n'asemberera Yerusaalemi bwe yakitunuulira n'akikaabira singa obadde omanyi ebyemirembe bikulagiddwa mu kiseera kino naye kati ebikwekeddwa amaaso go ekiseera kirituuka abalabe olwe bali kuzimbako ekigo kukwetoloola era abali kuzingiza enjoyi zonna era abali kuzikkiririza munda w'ebisenge bino gwe n'abaana bo so tebalireka jinja lyonna kulinaalyo kubanga tewamanya biro byakulokolebwako yeekaalu entukuvu mu Yerusaalemi yali efuuse katale 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138
Nti bangi bamuyisiza ddala nga kabaka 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 wabasabiriza ne bamalaaya n'ababbi
tubalabye bulijjo bajja ne beyogerako ne bagenda ne beerabirwa waliwo kyotolaba abagoberezi be beeyongera buli lunaku abantu bamwagala nga balowooza nti kabaka kaakano no mbalabula omusajja ono bw'anaaleeta akasambatuko mwemwe n'abitebya osanga mutuufu tutuuse okwesimba mu mugaliraayo oyo yesu ge yakoma okwogera n'amaanyi ku bawandiisi bannanfuusi n'abafalisaayo n'abagoberezi be gye baakoma okweyongera obungi olwo n'aba mukyawo olw'okubaatuukiriza ebibi byabwe ne beeyongera mbategeeza tinnamwanda ono omwavu awaddeyo okusinga bonna kubanga abo bonna bawaddeyo kubafissiza ku bugagga bwabwe naye oyo wadde mwavu awaddeyo byonna by'alina mu bulamu bwe tubuulire buyinza ki obukwogeza ebintu bino ani yakuwa obuyinza obwo nange kambabuuzayo ekibuuzo okubatiza kwa yokaana kwava eri katonda oba mu bantu tuddemu tutya bwe tugamba nti kwava wa katonda ajja kutubuuza ti lwaki temwamukkiriza naye bwe tuddamu nti kwava mbantu ekibiina kijja kutukuba amayinja kubanga kimativu nti okaana yali nabbi naffe tetumanyi gye kwava nange sijja kubabuulira gye nzija buyinza bunkoza bino omuntu omu yasimba ennimiro y'emizabbibu n'agipangisa abalimi n'agenda mu ssente n'alwayo awo amakungula nga gatuuse n'atuma omuddu we eri abalimi bamuwa omugabo gwe gw'amakungula naye abalimi ne bamukuba ne bamugoba n'agenda ngalonsa n'ayongera okutuma omulala n'oyo ne bamukuba ne bamuswaza naye ne bamusiibula ngalonsa n'ayongera okutuma owookusatu oyo ne bamufumita ne bakasuka eri nannyina emiro n'agamba nti naakola ntya kantuma omwana wange omwagalwa pozi oyo banaamussaamu ekitiibwa naye abalimi bwe baamulengera ne bateesa ti oyo musika katumutte n'obusika buli ba bwaffe yongera okunyumisa ne bamugja mu nnimiro ne bamutta kale nannyini nnimiro abalimi abo ali bakola atya alijja n'abazikiriza ate n'ennimiro n'agikwasa abalala ekyawandiikibwa kino kitegeeza ki ejjinja abazimbi lye baagaana ero eryafuuka ekkulu ery'oku nsonda buli agwa ku jjinja eryo alimenyekamenyeka ate era n'oyo gwe lirigwako alibetentebwa omuyigiriza tumanyi nga byeyogerera ne byoyigiriza bya mazima totofaayo ku kitiibwa kya muntu n'omu naye oyigiriza katonda byagala abantu bakole tubuulire kimenya amateeka gaffe okwaka essaali omusolo oba nedda mundaga ensimbi eya feeza ekifaananyi n'obuwandiika ebiri kuno byani kale ebya kayisaali mubiwenga kayisaali n'ebya katonda mubiwenga katonda awo olunaku lw'emigaati egitazimbulukusibwa oluyitibwa okuyitako ne lusembera yesu n'atuma simooni peetero ne yokaana okutegeka ekyekiro eky'okuyitako
Jagadde nnyo okuliira awamu nammwe okuyitako kuno nga sinnabonyaabonyezebwa. Kubanga mbagamba nti siri kulya n'akatono okutuusa amakulu gaako lwe galituukirira mu bwakabaka bwa kitange. Olw'ekitiibwa, ayi Mukama Katonda waffe, kabaka w'ensi zonna, ayaza ebibala by'omuzabbibu mwenna munywe ku kikompe kino buli omu, kubanga sirinywa nate ku bibala bya muzabbibu okutuusa obwakabaka bwa Katonda nga buzze. Oweewe ekitiibwa, ayi Mukama Katonda waffe, kabaka w'ensi, aleeta emmere okuva mu nsi. Omugaati guno gwe mubiri gwange ogwebwayo ku lwammwe, mukolenga bwe mutyo nga munzijukira. Ekikompe kino y'endagaano empya mu musaayi gwange oguyiika ku lwammwe. Naye nno oyandyamu olukwe ali nange ku mmeeza. Ddala ddala omwana w'omuntu ateekwa okufa nga Katonda bwe yateekateeka, naye ezi musanzo yamulyamu olukwe. Mukama waffe, tutegeeza erinnya lye. Ayagala obukulu mu abeerenga omuto n'omukulembeze abeerenga omuweereza. Wange omukulu y'ani? Atuula ku mmeeza oba aweereza? Atuula ye mukulu. Naye nze mumwe ndinga omuweereza. Mwe mugumiikiriza awamu nange mu kugezesebwa kwange, nga kitange bwe yankwasa okufuga nange nkubakwasa bwe ntyo. Muliriira ne munywera ku mmeeza yange mu bwakabaka bwange, era mulituula ku ntebe z'ekitiibwa okufuga ebika 12 ebya Isirayiri. Kwigamba tewali anakulya mulukwe? Simooni, Simooni, laba, Sitaani yeerayiridde okubageza mwenna, kubaawulamu ababi n'abalungi ng'omulimu w'ayawula eŋŋaano mbisusunku. Naye gwe Simooni, nkusabidde kukkiriza kukulema okuddirira, era bw'omalanga okukyuka onywezanga baganda bo. Mukama wange, niitisitisa okusibwa naawe mu kkomera n'okufa naawe. Nkubuulira gwe Peetero, leero enkoko bw'eneekookolemu n'oba wakanneegandira emirundi esatu nti tommanyi. Bwe nabatuma watali nsimbi wadde ensawo b'engatto, waliwo kye mwetaaga? Nedda, tewaali n'akatono. Kaakano nno alina ensimbi oba ensawo n'olukoba abitwale, n'atalina kitala atunda olugoye lwakigule. Mbategeeza, kyawandiikibwa nti yabalira wamu n'abamenyi b'amateeka, era ebyampandiikibwako bigenda okutuukirira. Mukama waffe, ebitala bibiri biibino. Binaamala. Olukiiko olukulu olw'Abayudaaya ne lutuula lusala amagezi okutta Yesu. Awo Sitaani n'ayingira mu Yuda Isikaliyoti, omu ku 12. Yesu n'ava mu Yerusaalemi n'agenda ku lusozi olwa Zeyituuni okusaba. Mu
musabe muleme okuwangula okukemebwa. Yuda yasasulwa feeza 30 gokka okulya mu Yesu olukwe. Yesu yamanya nga asemberedde okufa kwe n'asaba nti, Kitange, oyagala nzijako ekikompe kino, naye singa nze bwe njagala, naye kyoyagala gwe kikolebwe. Malaika n'ava mu ggulu n'amulabikira era n'amugumya. Entuuyo ze ne ziba ng'amatondo g'omusaayi agatonnya wansi. Baki mwebaza. Mugolokoke. Musabe muleme kugwa mukemebwa. Omwana w'omuntu omulyamu olukwe ng'omunywegera. Mukama waffe, tubateme n'ebitala. Mumukwate mama. Kyemukole ekyo? Munzijidde n'ebitala n'emigo ng'omunyazi. Nabeeranga nammwe bulijjo mu yeekaalu nga temwankwata. Naye kino kye kiseera kyammwe n'obuyinza bwa sitaani bwekizikiza. Mumukwate! Nyo. Abasirikale ne batwala Yesu mu luggya ne bamukinukira nga kabaka w'Abayudaaya. Mulabe nno omunagiro gw'ambala wa kabaka gugwo. Kale tulagula ebigenda okubaawo. Onootulokola ssebo w'ekitiibwa, onootulokola. N'omusajja ono yabadde ne Yesu. Omukazi nze simumanyi. Nabalabye nga bali wamu. Naye naawe oli omu ku bo abaffe si bwe kiri.
tewali kubuusabuusa n'ono yabadde wamu ne Yesu kubanga mugalira gendeeri nekyoyogerako sikimanyi mu kiseera ekyo peetero n'ajjukira ebigambo mukama waffe bye yali amugambye mukama nkwegayirira gwenyine kitiibwa n'obuyinza nga bwewasonyiwa bajjajjaffe abakujemera ne bakunyiiza nnyo kyokka n'obasonyiwa nange onsonyiwe mukama wange teba ani akubye tulagule ani agenda okukuba mulekeraawo ŋŋambye nti mumuleke mumuleete mu lukiiko olukiiko olukulu ne lutuula okuwozesa Yesu tubuulire gwe kristo bwe naababuulira temujja kukkiriza ne bwe naababuuza temujja kunnyanukula naye okuva leero omwana w'omuntu agenda kutuula ku mukono gwa ddyo gwa katonda kwekugamba gwe mwana wa katonda nga bwe mugambye kyekyo naffe twewuliridde okuva mu kamwa ke tumutwale wa piraato awo ne bamutwale wa pontiyo piraato omufuzi omuluumi yali asingira ddala obukambwe era yali akomeredde abantu bangi ku musaalaba kale mwagala ki wano ku makya bwigati tukutte omusajja ono ng'akyamya abantu baffe yaleeta akasambattuko mu katale k'omuyeekaalo kibonerozi ki kinamuweebwa siraba nsonga emuteekesaako musango sigira bamusize dda asasamaza abantu ng'abagaana okwa kaisaali emisolo yeeyita kristo kabaka kabaka gwe kabaka w'abayudaaya oyogedde yatandikira mu galilaaya ate kati azze na wano egalilaaya omusajja ono mu galilaaya obanga bwe kiri kerode yanamukolako andi akyali mu yerusalemu si bwe kiri mu mutwale wa kerode
Wozi weitani? Bebani abo boita abayigirizwa abo. Bangi bagamba nti okola ebyamagero. Nkolera ekyamagero. Mukama wange abadde ajagalaza abantu bonna. Yeeyita Kabaka. Omusajja ono? Kabaka? Owekitiibwa. Mumukangavule. Mumuzeeyo ewa Pirato. Lino twale lye. Taina kyakoze kisanya okumusisa. Kale bwe namala okumubonerezaamu, nzija kumuleka agende. Oteekwa okututeera omusibo omu ku mbaga eno ey'okuyitako. Tuteere balaba. Onattibwe. Pirato n'asalira Yesu ogw'okufa n'abasumululira balaba nga bwe baayagala eyali asibiddwa olw'obutemu n'obujeemu n'abawa Yesu bamukomerere ku musaalaba.
Mwafe. Mwako. Mwako sebo. Mwako. Kazi wa Yerusalemu. Temkabira nze. Mwekabire mweka n'abaana bammwe. Kubanga bakolya bino ku mutinga mbisi. Naye bwe kulikalakiriba kitya. Tujja kusabira Katonda akuyambe. Basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Yalokolanga balala naye yeerokole. Awo Yesu n'akomererwa ku musaalaba wakati w'abanyazi babiri okutuukiriza ebyawandiikibwa. Ekkanzu eno sebo si ya bulijjo. Leka nno togiyuza, kambabuulira ekyokkola, tutukubira akalulu. Awo abasirikale ne bakubira ekyambalo kya kalulu. Olinamukisa gwe katunojuwangude naye ogenda gikozesa ki?
ekiwandiiko ne kiteekebwa ku musaalaba waggulu w'omutwe gwa Yesu nga kigamba nti ono ye kabaka w'Abayudaaya. Banga kuka baka wa Yudaya. Kristo, kale, welo kole, nafe, otulo kole. No kucha, toche katonda, ali kuchipongile zonge chicho, kwa sobya, neye, tazanga msango ngafe. Kiranga Yesu, poli kiramba kabakabo. Kugamba nti, ero noba nage mu lusuku lwa Katonda. Awo zaali essaawa nga mukaaga mu ttuntu ne waba ekizikiza ku nsi yonna okumala essaawa ssatu ne kituusa essaawa mwenda. Ne liyulikamu wakati okuva waggulu okutuuka wansi. Katonda agulumizibwe. Mazima, ono abadde muntu mutuukirivu. Yusufu w'Erimasaaya, omuntu omutuukirivu eyali mmemba w'olukiiko olukulu olw'Abayudaaya, naye yali takkiriziganyizza na nsala yaalwo, n'agenda ewa Piraato n'asabayo omulambo gwa Yesu aguziike nga ssabbiiti tennatandika.
tusonyiwe naffe tuze tugoberwa omulambo gwa mukama waffe. Weewaawo naye mwanguwe sabiti yino esembedde. Mu matulutulu ku lwa Sande, abakyala abo ne bajja ku ntaana nga baleese ebyakaloosa bye baali bategese. Ne basanga ng'ejjinja liringisibwa okuva ku mulyango gw'entaana. Naye bwe baayingira, omulambo gwa Yesu tebaagusangamu. Lwaki omulamu mumunoonyeza mu bafu? Taliwo wano, azuukidde. Mujjukire bwe yabagamba bwe yali e Ggaliraaya nti, omwana w'omuntu aliweebwayo mikono gy'abalina ebibi, alikomerwa ku musaalaba era alizuukira oluvannyuma lw'ennaku ssatu. Twayingidde omulambo gwa mukama waffe tegwabaddemu. Abasajja babiri ne batulabikira baabadde bamalayika nga baakaayakana ng'enjuba, ne batugamba nti lwaki omulamu mumunoonyeza mu bafu? Kyamazima. Otukkirize. Mugende mwerabireko, entaana yabadde nkalu, mukama waffe teyabaddemu. Peetero, oteekwa okukkiriza kye tugamba. Emirembe gibemo. Ekibeera likiriza kiki? Lwaki mubuusabuusa mu mitima gyammwe? Mulabe, engalo zange n'ebigere byange nga ze nzuuyo kennyini. Munkwateko mulabe. Omuzimu tegubeera na mubiri n'amagumba nga nze bwe mbirina. Bino byebyo byennyini bye nnababuulira nga nkyali nammwe. Nti byonna ebyampandiikibwako mu mateeka ga Musa ne mu bannabbi ne mu Zabbuli byakutuukirira. Bino bye byawandiikibwa. Kristo okubonyaabonyezebwa n'okuzuukira mu bafu ku lunaku olwokusatu. Era abantu abamawanga gonna babuulirwa enjiri ey'okwenenya n'okuggibwako ebibi mu linnya lye. Okusookera mu Yerusaalemi. Mwe muli bajulirwa b'ebyo. Era mbategeezezza ebyo Kitange bye yabasuubiza. Naye mubeere mu kibuga okutuusa lwe mulyambazibwa amaanyi agava mu ggulu.
katonda abawa omukisa abakuumi. Mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne mu nsi. N'olwekyo mugende muyigirize amawanga gonna nga mubabatiza mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu, nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira mmwe. Era laba, nze ndi wamu nammwe ennaku zonna okutuusa ensi eno lw'eriggwaawo. Amiina. Entaana omwagalamizibwa omulambo gwa Yesu njereere. Mu nnaku ssatu nga bamaze okumukomerera, yazuukira mu bafu. Mulamu, ayagala leero okujja mu bulamu bwo. Yesu yennyini yayogera nti, nze kuzuukira n'obulamu. Buli anzikiriza newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Kaakano waakayitawo ng'emyaka 2000 bukya Yesu azuukira mu bafu. Ne kaakati akyali mulamu n'ekitiibwa kye kibunye wonna mu nsi. Abafuzi ab'amalala ab'ebiro ebyayita bajja era ne bagenda. Bakagezimu nnyo abafirisoofo, bakakensa basayansi ne bannakinkumu by'eddiini nabo bazze ate ne bagenda. Naye Yesu akyali mulamu leero. Ye muntu ow'enjawulo, asukkulumye kw'abo bonna abaali babaddewo. Obuzaale bwe bwali bwa njawulo. Bayibuli etubuulira nti yazaalibwa omuwala atamanyi musajja, Maliyamu. Obulamu bwe bwali bwa njawulo nnyo, nga busukkirira obwa bulijjo. Teyagwako mu kibi, era yakola ebyamagero ebisinga ebyo ebyali bikoleddwa omuntu yenna. Enjiri ya Yesu ya njawulo, ejjudde okwagala n'okusonyiwa, era bonna abamukkiriza nti Mukama era Mulokozi abawa obulamu obuggya. Wonna enjiri eno gyebuuliddwa ereesa obulamu obuggya n'essuubi eriggya mu bulamu bw'abantu. Okufa kwa Yesu ku musaalaba kwali kwa njawulo. Emyaka 2000 egiyise, Katonda yaweereza omwana w'omu yekka Yesu Kristo okubeera omutango olw'ebibi by'abantu bonna. Naawe yakufiirira. Okuzuukira kwe kyali kintu kya njawulo. Oluvannyuma lw'ennaku ssatu ng'afudde, ekyamagero ekisinga byonna mu byafaayo ne kibaawo. Yesu n'azuukira mu bafu. Okuzaalibwa n'obulamu bwe, okufa kwe n'okuzuukira kwe bikakasa nti Yesu yali mwana wa Katonda era omulokozi w'abantu bonna nga bwe yakyogeranga. Yesu ono leero mulamu, ayagala okujja mu bulamu bwo, akusonyiwa ebibi byo, akuwa amaanyi obeere n'obulamu obujjuvu obw'emirembe n'essanyu. Wuliriza ebigambo bye. Mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa, mbawe ekiwummulo. Nze kkubo n'amazima n'obulamu. Tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayise mu nze. Bayibuli egamba bw'eti nti abantu bonna baayonoona ne basibwa ekitiibwa Katonda kye yabateekerateekera. Era egamba nti empeera y'ekibi kwe kufa, naye ekirabo kya Katonda bwe bulamu obutaggwaawo mu Kristo Yesu Mukama waffe. Yesu bwe yafa, yasasula omutango olw'ebibi byo. Kaakati ayagala okujja mu bulamu bwo. Taba nnyimiridde ku luggi, nkonkona nga neeyanjula. Muntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange n'aggulawo oluggi n'ayingira. Okutegeera okwagala kwe n'okufuna obulamu obutaggwaawo n'okusonyiyibwa ebibi, oteekwa okuwaayo obulamu bwo eri Yesu. Era omukkirize nga yeewaayo okufa ku lulwo. Kino kyetaagisa okukkiriza. Obanga ekyo omutima gwo kye gwagala, oyinza okusaba essaala ey'okukkiriza, era Kristo ajja kujja mu bulamu bwo.
Esale egenda bweti: Mukama wange Yesu, nkwetaaga. Nkwebaza olw'okunfiirira ku musaalaba olw'ebibi byange. Nkuguliddewo oluggi lw'obulamu bwange. Obeera omulokozi wange era Mukama wange. Weefuga obulamu bwange, onfuule nga bw'oyagala mbeere. Amiina. Obanga esaala eno eyogera ekikuli ku mutima gwo, gisabe mu kasirise kaakano wonna w'oli, ng'ogoberera ebyo bye nsaba kinnakimu. Mukama wange Yesu, nkwetaaga. Nkwebaza olw'okunfiirira ku musaalaba olw'ebibi byange. Kuguliddewo oluggi lw'obulamu bwange. Obeera omulokozi wange era Mukama wange. Weefuga obulamu bwange, onfuule nga bw'oyagala mbeere. Amiina. Kaakano nga bw'omaze okusaba essaala eyo, ng'okkiriza n'oyaniriza Yesu mu bulamu bwo, kakasa nti ayingidde, kubanga yasuubiza nti bw'onoomusaba ajja kuyingira. Era weesigenga ebibi byo bisonyiddwa, ng'oli mwana wa Katonda, era ng'olina obulamu obutaggwaawo. Obanga oyagala okubeera mu bulamu obujjuvu Yesu bwe yasuubiza, nyumya naye buli lunaku mu kusaba. Zuula kyategekedde obulamu bwo ng'osoma ebyawandiikibwa ebitukuvu. Kuŋŋaana n'abantu abalala abaagala Yesu era abamugondera. Kyenkomerero, jjukiranga bulijjo ebisuubizo bye eby'ekitalo. Siribaleka ttayo wadde okubasuulirira. Mumanye nti ndi wamu nammwe bulijjo okutuusa ensi lw'eriggwaawo.